abataksi bano bazibye enguudo ez'enjawulo mwe batadde ebifunfugu kono okukiikamu emmotoka zaabwe kisannyalaze ebyentambula. Kanaalu Nsambulira avudde ku baddereeva abamu okweyawula ku paaka ya takisi emanyiddwa, olwo ne batondawo eyaabwe okuliraana kkooti e Masaka. Kino kiwaliriza abagoba ba takisi nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Bashir Mawanda okwekumamu ogutaaka, ne bategeeza nga kino bwe kiri okubayiikiriza. Bategeezezza nti gye buvuddeko kansi we balaga ekibangirizi kye baateekamu ssente zaabwe okukitereeza, nga kati be bamu ate bakunga baddereeva okukyabulira nabo kwe kusalawo okudda mu kkubo. Naffe tusazeewo tujje wano ku makubo we twava, we baagaze etinze tukolere wano. Gano eno ye Mbalala Road, eno ye Kyotera Road, ge makubo agatuliikiriza. Buli anajja anazannyira ku watakisi wano situze kulwana, tuzze we baatadde paaka. Jukira takisi fare motoko wali omusaabaze we tugenda eri gye baatuteeka, omusaabaze takyajjayo ajja wano. Kati tuzze wali basaabaze wano situze kulwana. Kala package ngetugata fenna Mbalala, Masaka, Kampala, Kyotera, Mutukula, nga zonna zimu paaka ki emu. Kuba twateesa n'oteeka mu paaka emu, ne batujja mu mapaaka twakolanga ku makubo, ate ddakiika emu bakulumiza paaka endala. Ya nuupu ffe be tetubiriiko tunoonya we tukolera. Namanja tereza ensonga zo, gwe weetereze nga ggwe. Embeera gy'oleeta ffe tenunawe tuganyulwamu yadde, ffe tunoonya we tukolera. Paaka basazeewo paaka bateekemu ka mu paaka emu, bave mu kugamba nti zino basaawudde, zino basaawudde. Kuba Masaka tennafuna bantu bagituusa kubeera mu paaka nga basaawudde. Tawunikira akaagala kuliira mu nnyendo, Namanja agala kuliira wano. Kati yennyini Namanja aganywa ebbalambika ewatu watuufu balina omuntu okutuuka okubeera. Kyokka babadde bakyemulugunya, poliisi kwe kujja ng'esuuse kujja namba puleeti ku mmotoka ezibadde mu kkubo, n'oluvannyuma n'ebawa eddakiika 10 okwamuka ekifo kino. Bawadde ssaawa, bawadde eddakiika 15 okutalaba omumotoka wano oba muntu yenna talina kyakolerawo wano. Kyokka bano bagezezzaako kwesigiriza era ekiddiridde abadde ttiya gaasi n'amasasi agababunyiza emiwabo. Baddereeva basigadde mu kwemulugunya nga beebuuza kitanudde poliisi okubakuba mu ttiya gaasi ate nga babadde bakuumye emirembe. Omuduumizi wa poliisi Moses Nanoka aliko byayanukudde. Mugende mulabe Town Clerk ne Mayor batuule wamu bakole ki? Bakkiriziganye. Saagala omuntu okuwa ekigere omunawo ekiragiro ekimu nawe ekiragiro. Ssentebe wa divizoni y'ekimanya Kabonera Steven Lukyamuzi annyonnyodde nti paaka eno baagitaddewo okusobola okwongera ku nfuna ya divizoni. Singa tuba tulina enteekateeka ennungamu ngaffe bwe tuteekateeka okukola, tetukkiriza ate we Kampala ng'ate takisi ye Kampala weeri. Bantu batukkirizawo bantu bokka abagenda Embalala abakwata ku lw'Embalala.